w'abantu baliddinga. Olukiiko lunaaba ekitongole ekifabio balutadde nakalama nga lwetabiddwamu abantu ba bulijjo n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abakulembeddwa ssentebe wa disitulikiti Ezra Gabula. Abatuuze bategeezezza nga bwe beewandiisa okufuna ssente za PDM ne batuukiriza n'obukwakulizo bwonna wabula abaddukanya enteekateeka eno baalondobangamu abo ababali okumpi. Ssentebe Gabula ategeezezza nti buli muluka gwafuna obukadde 10 wabula abantu abasinga bagamba ssente tezinnabatuukako era atadde abatwala enkola ya PDM kuninga okunyonyola bibaziwa. Era bona bona tebakola ki? Aye nga buli muluka gwafuna emiliyoni emeka. Abatwala PDM bamunyonyodde nti abafuna ssente weyoboka abatuukiriza obukwakulizo obwalambikibwa. N'omulimisa abalambula yena yatoolamu ng'osabye aye nga tokulifaayinga. Osabye enkoko zinakiyumba. Abatuuze baloopedde abakulembeze ebizibu ebirala ebibaluma naddala mu byobulamu. Abaana abakakasiri mu byenkola mu bagera bakumyalira aye nga basobana biki? Olw'obulwa abazaire abaafa nga basa buyambi bakola ki? Buwabwe bwaki bikozesebwa. Ebunanyizibwa mu maka. Abaana baife kibali kufuna obuyambi obumala. Ssentebe Gabula asabye abazadde okusomesa abaana nga babalemereddwa basobola okubatwala mu ttendekero ly'ebyemikono. Pulezidenti lye yatandika ennakabago mu jjinja. Abakulembeze twala myaka 18 wasatunagitya n'etaano. So it is the presidential intervention ennakabango. Baana tudde nti bw'osomesa abaana oba okyusizza ebiseera eby'omu maiso eby'abantu. Bino bibeereddewo nga n'abakulembeze b'abakadde okuva eggomba, Butambala n'Empigi basisinkanye omubaka abakiikirira mu Paalamenti Penina Businje mu maka ag'ekira mu Wakiso nga bakulembeddwa Kyeyuneyowaasi okuva Empigi, Nampima Mario okuva eggomba ne Haji Muwanga Kulannama okuva e Butambala be bazizza omubaka waabwe olw'engeri gy'abateesezaamu. Twebaza byonna byezza otukolera akantu kanukanukanu. Akantu ako maama we balenyo balikisala. Kiki? Bintu bizibuzibu kwatiriramu. Kwatiriramu. Naye gwe tonnalabika. Bano bamusembye okuddamu okubakiikirira nga kati baagala abasinkanye ku Pulezidenti Museveni bamunnyonnyole ebibasoomooza. Pulezidenti tumulabeko mu ki? Mu maaso. Era tumugambe n'ebizibu byaffe wawe biri. Mama Kisanja abanyonyote ebigenda maaso mu lukiiko lw'eggwanga. Abasaba wabakadde bano berengo bamanyi nti gye bali ate be bantu abakuwakalula 100% nga tebakyuseeko. Basuubiza okubasisinkanya pulezidenti essaawa yonna n'oluvannyuma n'abagabira embuzi ez'olulyo bazirunde bejje mu bwavu. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.